Muganda wange, ono jamu omulaba, tuli ku Masaka Road, tuli Kyengera, tulabika olwaleero tulunyuse na buwanguzi. Ladies and gentlemen, ku miliyoni 8, nkiddamu, ku miliyoni 8 ŋŋenda kukuwa poloti eweza 50 ku 100, nkuweereko ekkubo lya fuuti 20, nkuweereko ekyapa ku miliyoni 8, nkuweereko amasannyalaze ku 8, nkuweereko amazzi ku 8, ate nga nkuweerako n'ekibanja mpola ku 8. Wangi. Kiwedde, sisiwala. Buwama wano ku Masaka Road. Buwama ku Wano. Masaka Road, okuva mu tawuni y'e Buwama okutuukawo, boda ya meka? Ya 20,000. Lindirira. Enamba? 0700 63 63 37. Ffe tubagambye mwetegeke, ku miliyoni 8 ŋŋenda kukuwa poloti fuuti 50 ku 100, nkuweereko ekkubo, nkuweereko amasannyalaze, nkuweereko amazzi, nkuweereko ekyapa, ate nkuweereko n'ekibanja mpola. Sikomaawo, ŋŋenda kuweerako ne neighborhood engagga wano ebuwama. Bulijjo bino byetugamba nti kakati ŋŋenda okujja nga kati mbawooninze, bukola ki? Bukyali. Bukyali. Mbawooninze, bukola ki? Bukyali. Bukyali. Tugenda kuggulawo nayo omwezi ogw'omunaana. Tuli mu kusetinga wano, tusetinga wali, tusetinga wano, tusetinga wali. Boda yes, Ya 2. okuva mu tawuni e Buwama bw'olinnya etambula yoolu. Ya 1000. Amasannyalaze? Mu nfo. Amazzi? Mu nfo. Ku 8. Neighborhood. Mu nfo. N'ekibanja mpola. Nkuggyeko engalo. Weetegeke, nyinyuse nze. Eh? Nyinyuse kentuuse ekyengera, kati nvuddeyo. Ova mu field? Nva mu field. Eh. Nva mu ki? Bawala bo bakusanga luli ne baga, "Mwami Lugonvu, ng'osaggula." Nti nsaggula, ndwawo okujjula, naye lwenzijula sijjula birumira. Kaba katooke nga kuliko ekinyoobwa, nga kuliko obukatunkuma, nga kuliko ensujju n'ejjuni lyabwayise. Kati lino lyenzijudde ku miliyoni 8, ebyo nze mbikola. Lindirira.